Mukama yeebazibwe balamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda olw'ekiseera n'obudde obulungi bw'atuwa, ate naffe ne tubeera nga tusobola okuyimirira mu mulimu gwe ne tuweereza, ate nammwe ne mutuwuliriza. Yeebazibwe olw'ebirungi by'akoze. Manyi olina obujulizi bungi. Ku batono abampeereza obujulizi, kinnyongera okumpa amaanyi nti omwoyo wa Mukama atambula era akola ebyekisa. Ate ne neebaliza ddala abantu abanyiikidde okuyimirira n'omulimu guno, mu Munnazaaleesi abampeera omukisa era Mukama abawanguze mu byonna. Omulimu guno okuva lwe baatuggalawo tugenda kunookeza mu myezi kati 5 ndowooza, naye Mukama abadde mulungi, ebintu byonna nga bitambula. Ate omwezi guno ogw'omusanvu gwe twatandise, Mukama n'atulumiriza okuzimba bbugwe waffe, paakingi yaffe. Bulijjo tubagamba nti omulimu, bulijjo nti tuguza amatiriyo, naye leero tusimye omusingi, tutandikidde ddala era abakozi construction bagitandikidde ddala mu maanyi. Ekitiibwa kidde gy'oli. Ne neebaza Mukama Katonda olw'abaweereza bonna abali ku mukutu guno, abeewaayo ne baweereza, aba Fellowship of Grace International Ministries, abasajja ba Katonda n'abakyala ba Katonda. Mukama abampeera omukisa ogw'amaanyi ennyo, era ekisa kya Katonda kiyimirirewo ddala okwongera otukuuma nga tuweereza obatali kitutya n'obuvumu n'amaanyi mu linnya lya Yesu. Ababuuzaako bampita omusumba Joseph Buyongo Muwanguzi wa Fellowship of Grace International Ministries, Nansana Kabumbi. Ndi wano n'abaweereza ba Mukama, n'abaweereza ba Mukama, omusomi wange owa Bayibuli ate nga mukyala ye Josephine Buyongo Muwanguzi, wamu n'omusumba omulungi maama w'abaana abangi Barbara Mukisa. Tuli wano nga tuzze okuweereza nsonyiwako Mukama atuwadde ekisa. Tubadde ku topiki emabegako wonna nga tulwanyisa kye bayita emizimu gy'ekika. Ebyokuyiga biba bingi naye ebiseera oluusi bye bitusalako, naye neebaza Mukama abaleeteddemu obujulizi obutali bumu. Omwana wa Mukama mbikkuliddwamu ebintu bingi, n'agamba nti azudde ye ekibadde kimubonyaabonya, ng'akirabira ddala nti entalo zonna zaagulubye nazo. Ampadde obujulizi n'agamba nti ewaabwe baavu, ekika ky'ewaabwe kyavu. Ate okumanya kyavu ne bafuna omusajja nga waakumufumbirwa ng'alina ssente, obwavu bw'ewaabwe bumukuba ssente zonna ne zibugwako, abaalemerako ennyo wakiri kimutwala mu kumutta. Kati agenza akizuula n'agamba ye ki ekindiko, kati nga ye yekka yali ate alabikako. Wanga atuuse ogamba nti ne wabaawo waguddewo ekizibu mu famire nga beetaaga emitwalo jasiti 3 gokka bwe gati, bayinza okuganoonya mu kika kyonna ne gabula. Naye twebaza Mukama kubanga akizudde, ate atandise okubotolera ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kati topiki eyo nga tugivaako, Omwoyo Mutukuvu alina kyannumiriza olwaleero kye ŋŋenda okutandikako nga nsomesa. Nja kumpuliriza bulungi, njala kukyanjuluza tubeereko kye tuyiga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ŋŋenda kuyigiriza ku maanyi, oba ŋŋenda kuyigiriza ku kye bayita omusingi, amaanyi agali mu musingi, foundation. Ebintu byonna by'olaba birina omusingi gwabyo. Amaanyi g'ekintu ekiyimiriddewo ky'oba olaba kubeerako omusingi gwakyo. Mukama aba mbikkulira ekintu kino, ŋŋenda okutunula nnyo emirundi egisinga. Nja kugereza ku nnyumba, ennyumba ezizimbibwa. Ennyumba emisingi bagiteekawo, naye emisingi egimu tegisobola kuwanirira bintu bimu kugendako. Waliwo ennyumba nga kitugeza nti katukisooke n'ebbangalo eya wansi, baba bagizimba ekisenge, basima omusingi ogw'amaanyi, ate ne bazimbisa ne bulooka ez'omwenda ne bazikiikamu kyamwenda, ekisenge kyamwenda waggulu, era otegeerawo nti bagenda kuwanikako mategula. Toyinza kuddira buzito bw'amategula n'obuteeka ku kisenge ekya 6 kyabika.
kati ŋŋenze enzuula ebintu ebimu nti Mukama yandituwadde omukisa era nga bwe tugusaba, naye enzudde ekintu kimu nti emisingi gyaffe gye twazimbibwako oluusi ebimu tebisobola kuwanirirwako, nga waliwo emisingi gye tugenda okumenya tugende ku misingi emirala. Kansabe Omwoyo Mutukuvu atubikkule bulungi. Mukama nkwebaza kubanga ekisa kyo weekiri ate era n'amaanyi go weegali. Nkwaniriza Omwoyo Omutukuvu nga tutandika essomo lino ly'ompadde, leka oleete okuluŋŋamizibwa okw'amaanyi mu magezi n'okutegeera abantu bo bategeere ekigambo kyo. Nange kennyini aweereza Omwoyo Omutukuvu leka nneebagajje nsobole okuyimirira. Era nsaba Mukama Taata wange nga tweyongera mu maaso buli musingi gwonna omufu gumenyebwe, tuzimbibwe ku musingi ogugwo Yesu ogunaanywerera ogw'olubeerera mu linnya lya Yesu, amiina. Omusingi kikulu nnyo. Mbadde nsomesa obuzaaliranwa n'obutegeera y'ensibuko, kati wano nzize ku kye bayita musingi, foundation. Omusingi gw'ozimbiddwako, omusingi gw'ozimbira ebintu byo. Ogenda kwetegereza nnyo ebintu ng'oyiriko ebirooto eby'amaanyi nga tonnapapa kusaba Mukama bikuleetera bituukamu. Sooka olowooze kwe bizimbibwa oba kwe bituuzibwa. Ngenze ntunuulira obulamu bwange mu linnya lya Kitaffe, Omwana n'Omwoyo Mutukuvu, ne neebaza Mukama Katonda nti yateekawo ekisa ky'emutundwe n'enjigirizibwa. Waliwo ebintu bye nnali njagala Mukama nkolere nga kuva ddabi mbiyaayaanira mu bulamu bwange, naye neebaza Mukama nti waatuukidde obbinkolera, mbisanyukiddemu nti ababbinkolera luli nali sijja kuba nti nakati ndi mulamu. Kankugambe bwe nti waliwo ebintu ebimu Katonda waffe by'omusaba, sister brother mpuliriza olwaleero, nga Mukama n'amala abikuleetera kaakati bifuuka ebikutwala emagombe n'ozikirira. Sente waliwo z'osaba Mukama nga yazikuwadde kaakati, oyinza obutaddamu kulabika mu maaso ga Mukama n'obula nazo, gujjanga mukisa, naye olw'okuba omusingi si mugumu kwe zitudde ziyinza okukuleetera okubula n'obula n'ensi. Kyova olaba nti nkugamba nti njagala essomo lino nga tulitandika twetegereze nnyo omusingi, foundation ku bulamu bwo. Katonda ng'akwawula ku musingi gw'obuzaaliranwa ng'aliko wagenda okukusimba, waliwo ekintu kye njagala otandike okusaba nti bw'oba osaba ti naawe Mukama kyagenda okukutuuzaako eky'omukisa osobola okukiwanirira. Nja kugeza nti osobola okuba ng'oli awo oli sisita osaba bufumbo, naye ng'amazima gali nti kusinziira omusingi gw'oliko, foundation gy'osimbukiddemu awo gy'oliko, nga tesobola kuwanirira mwami, tesobola kuwanirira bamulamu bo, tesobola kuwanirira bannazaala bo, tesobola kuwanirira banneiba, nga weetaagawo okumenya omusingi ogwo gw'obadde otambulirako, tuteekewo ate omusingi omulala. Haleluya! Ojja kuntegeera mpola. Nsaba ekisa kya Katonda kikuwanirire nange kyempanirire, tulongoose ku misingi gyaffe. Kikulu nnyo omusingi okubanga mugumu gunywedde bulungi nnyo okuyimirizaako. Kati ate waliwo abantu abamu nga baali basimbiddwa ku musingi gw'obwakatonda nga Mukama abataddeko ekisa n'abayita. Tera nnyo okugamba abantu bwe bati, walokokako n'ogwa, wali muweereza n'obivaamu, ate muli okyayinga ayogera ng'omulokole oba ng'omuweereza, naye ng'ate ebintu ebizimbibwa ku bulokozi obwo bw'obadde oteekeddwako si birungi. Ekyo nno kyetaagako ate okukolebwako revive endala, Mukama okukolako ekisa ekirala. Waliwo ekyawandiikibwa kye njagala tusome. Mukama ajja kumpa ekisa, ojja kuntegeera mpola. Ampuliriza nkugamba nti tuli ku musingi, amaanyi g'omusingi, obusobozi bwonna butandika okuyimirira nga waliwo omusingi ogusobola okuwanirira ekyo ky'osaba mu maaso ga Mukama. Abakolinso ekisooka essuula 3 n'olunyiriro lw'10 paka ku lw'15. Nsomeraako.
1 Corinthians chapter 3 from verses 10 to 15. Ng'ekisa kya Katonda bwe kiri kye naweebwa ng'omukoza w'abazimbi ow'amagezi, nasima omusingi n'omulala n'azimbako, naye buli muntu yeekuumenga bw'azimbako, kubanga tewali muntu ayinza kusima musingi mulala wabula ogwo ogwasiimibwa ye Yesu Kristo. Naye omuntu yenna bw'azimbanga ku musingi ogwo zaabu, ffeeza, amayinja ag'omuwendo omungi, emiti, essubi, ebisasiro, omulimu ogwa buli muntu gulirabisibwa, kubanga olunaku luli luligwolesa, kubanga gulibikkulirwa mu muliro, n'omuliro gwennyini gulikema omulimu ogwa buli muntu bwe gufaanana. Guligezesa kokema, agamba kokema, guligezesa omulimu gw'omuntu. Ebintu ebimu bye tuyaayaanira ne twagala bitutuuleko oba okubituukamu, waliwo awamu okugezesebwa n'omuliro. Omusingi mukulu nnyo, era gw'ayakalokoka oba yalokoka, waliwo ebintu ebimu by'olina okusaba Katonda agezese n'obulokole bwo. Bijja kujja nga bigezesa obulokole bwo, birabe nti oba onywedde. Nze nja kugereza bugereza ti abamu mu bulokole bakusooza busooza n'ova mu buweereza. Waliwo abamu nga Katonda yakuyita obuweereza bwo bwe buli, bakusooza busooza ng'oli mu kwaya n'ogiddukamu n'otaddamu na mu practice. Bakwogerako bwogezi n'osuula eri obuweereza. Omusingi gwa Kristo omugumu gwe tusimbibwako teguzimbibwako bintu birala byonna. Kyova olaba nti oba osimbiddwa ku musingi ogwa Kristo omulungi, emirundi egisinga buli kintu kyonna ekijja Mukama n'akikuwa tekikutwaliriza, osigala okyanyweredde ku musingi gwe basimbibwako. Abange Mukama agenda tuwa omukisa, nkiddamu nkugambye, Mukama agenda kuwa omukisa, agenda kukwerabiza obulumi bwonna bwonna bw'obaddemu, agenda kugattako abantu ab'amaanyi, agenda kuyingiza mu mawanga n'abeewammwe ge batayingirangako, agenda kutwala mu bifo naawe kennyini ogambe nti wabula Mukama gw'ontuusiza wano. Naye olw'okuba nti onooba n'omusingi omugumu, teri kintu kyonna kigenda kukwawula na Kristo. Ndabye ku basajja ba Katonda bangi, ndabye ku bakyala ba Katonda bangi, Omukama ng'abawadde omukisa ogw'amaanyi, naye ate ne babula. Gwe Mukama agambye nti omusingi gw'osimbibwako sitafuddeeyo nti wadde olokose, naye by'ozimbako biki? Ozimbiddwako ku musingi ogwo, ozimbyeko bya bisasiro, ozinzembyeko bya muwendo, by'omuliro we gunajja. Kyova olaba nti bannabbi b'obulimba bangi, n'abeeyita ba Kristo bangi, n'abafera abantu bangi, byonna tetubifuddeeko. Naye waliyo ate olunaku olw'omuliro we gujja ne gugezesa. Ze nagamba ekintu kye batasobola kugeta ye Ekkanisa ya Kristo. Era olunaku omuntu lwatuuka ng'aweereza Mukama n'awuguka n'ava mu kisa kya Mukama, tasobola kwekwekeramu ogwo okubeeramu bbanga n'abeerera, era kimwawula. Ekya Mukama eky'amazima ne kidda wali, n'ekikyamu ne kidda wali. Haleluya. Kati njagadde nnyo okwogera ku kye bayita omusingi, nti abamu nga tetunnatuuka mu byamagero Mukama n'ebirooto byaffe eby'amaanyi Mukama byatutwalamu, twagala kusooka kukola ku musingi. Waliwo emisingi nga mifu, emisingi nga mifu ddala, ng'olina gikwatako n'ogigulako olutalo n'ogimenyaamenya. Nalaba omusajja omu yagula poloti, yagiguliramu ennyumba, ng'oli yagimuseera n'ennyumba ng'agiraba y'amaanyi nnyo. Omusajja we yatuuka ng'amaze okugula poloti eri, n'amenya ennyumba eyalimu, amabaati n'agaggyako agaaliko ku nnyumba eyo, n'agakolamu fensi okusibako ekibaati ku poloti yonna, enzigi n'azigyamu, bulooka n'azigyamu, ennyumba yonna n'agiseeteeza. Abaayitawo ne bagamba nti omusajja ono bannaaye, ennyumba ebadde ennungi bw'eti, lwaki agimenye ng'ate oli agimuguzizza mpya? Ne twogera ebigambo, nange nalimu seegaana kubaayogera, ne ŋŋamba abantu tebabalirira, yandisoose n'agibeeramukko, oluvannyuma n'agimenyawo, yiiyo ekyali mpya. Kumbe nannyini kirooto ye alaba bw'azimbawo ekirooto kyo kweyo ennyumba tekijja kuyimirira. Nakizuula luvannyuma nti omusajja yagimenyawo, n'asima omusingi, n'asimba kolomu, n'ayimusawo kalina bwe yamala okuyimirira, ne bagamba, nange nenziramu ne ŋŋamba nti omusajja yakola ky'amagezi. Era mu mutuufu kyazimbyewo, kali akayumba kaali kaswazaawo, azimbyewo kalina ey'amaanyi.
omusajja yamanya ekirooto ekiri ku bulamu bwe ne pulaani yonna ng'eri mu ye, ng'alaba nti wadde aguze poloti eno waakolera ekirooto ekyo mu nnyumba eyo tekijja kujja. Naawe njagala ompulirize bulungi nnyo. Waliwo ebintu ebimu by'oyagala okuyingiramu ng'omusingi mufu. Tosobola kusikirako kyamagero nga ne bw'onooyingira mu kusaba n'okusiiba n'okuuta essaala n'onoonya abakusimba emikono nti bakutule ekintu, naye nga mukisa gwandibadde tegugaana kujja, naye nga tegusobola kujja kuyimirira ku musingi gwo mufu. Omusingi nga mufu. Nze nja kuwa ekizampa ey'omusingi. Omusingi oguli ewammwe teri ayanjula, teri awasa. Kati gwe okubanga tolinamenya musingi ogwo ogw'obutawasa na kwanjula, n'oyagala gwe ofune omwami aleeta embaga enyeenya n'ekyalo kyonna, osooka kukola ku musingi. Ndowooza ogenda ontegeera. Osooka kukola ku musingi. Relationship zigenze zifa. Emikwano abantu nga muli mu relationship bulungi nnyo ng'olabira ddala munno ye munno ddala ne kifiira ku ssaawa envannyuma. Lwaki? Ky'omusingi oguli ewammwe teri yali abadde mugole, teri yali ayanjudde, wadde okubeera metroni, wadde okubeera flower girl, oba ani yenna nga teri wadde gwe baali balonze wadde okutegeka ku mukolo gw'embaga. Gwe tugulaba nti ogwo omusingi mufu. Waliwo omusingi gw'olina okumenya ne tuzimbibwa ku gwa Kristo. Nze musumba buyungo gw'olaba wano, ebimu bye nkugamba nti Mukama abinkoledde tumaze kumenya misingi. Kyova olaba nti ebimu ebindiko ewaffe kyewuunyisibwa, nafuuka kyewuunyisibwa. Okwambala kwange kwa njawulo, teriyo kwambala kwe nnyinza kugamba. Endya yange, ensula yange ya njawulo. Ebintu by'ebitambula byanjawulo ku kika, kubanga namala kyetegereza nti wamma entalo kanzijje mu bantu nkole ku musingi gwange. Kyegambye nti waliwo omukisa Mukama gwe nalinga musaba emabega eri nti gumpe, ng'aba gumpa senga nabula. Naye nze ntera nnyo okuwa abantu obujulizi ne mbagamba nti Mukama nzije wala. Nze nagula buguzi ggaali bayisikolo n'enjigula n'enjivuga ekyalo kyonna nga bwe nkuba kengere kere ne wabanga tewaliwo omuntu gwe nkubira nkuba kengere abali eri ku mayumba gaabwe bannengere kagaali akapya kentuusizza. Kati Mukama okundeeta emutundwe nga nfunye ebizibu byonna nzize, Mukama ntuuse ku ddaala ery'okuvuga emmotoka nemba nga sikuba ng'ombe bantu kunnengera, mpaakinga emmotoka yange. Era kino kyewuunyisibwa ne ku bulamu bwange nange kennyini. Nagamba nti omusingi w'oguzimbibwako nga gwa Kristo akolera ebintu, abantu ne bakwewuunya, naawe ne weewuunyizibwako. Nze nali ntambula, nalina omuzimu gwe bayita ogw'akasattiro. Ntambula ne nfuuka nga mayumba 10 ku kyalo Bowero DU. Lunaku lulamba nga ntambula. Naye Mukama n'ampa emmotoka. Ampadde emmotoka. N'engipaakinga kati wano ku church. Motoka nnene ensajja, nsobola ogivuga ne ngenda ekabaale n'enkomawo, naye neesiibaawo ng'epaakinsi nga ndi wano ntudde. Waliwo omusingi Katonda gw'alina okusimbulako akusimbe ku mulala. Kutambula kwokka, kugereza kagaali bugaali kengere, sinnatuuka ku mmotoka. Era Mukama okuntuusa mutu yasooka kugogola n'asooka asimbula n'aseetulira ddala. Abasumulwa ne basumulwa nga baweebwa eby'omukisa ne baweebwa, nga ye Mukama ngamba nti asooka olindeko n'amenya. Kati okulaba nga nvuga emmotoka n'engirabanga akagaali akali awo, n'etammalira biseera byange, n'etantuma nti oba mpita abawala mbakwaniremu oba nkole ntya ku kagaali. Mu biseera ebyo nali sinalokoka nga nfunye akagaali n'enkwatanga n'entungirako akatta emabega. Siva ku buno obuto bakaleeta, nze nafuna mita ya lugoye lwa jjinja kaali n'akagoye ka pinki, n'entungirako omufaliso ne kabeerako ebijwenge bye bati nga mpaakinga bwe nti abawala nga batambula bwe bati. Omuwala n'aŋŋamba ntwalaako ne ndyoka mutwala nga ndaba ninga amuvugira mu mmotoka kagaali. Kati wemba nali mu nkola bw'etyo, senga Katonda teyankolerako kunsimbula ku musingi ogwo ogw'enkola bwe zityo, senga n'ampeerawo emmotoka bw'ati, senga nafa dda. Tokitegedde? Kugambye waliwo by'osaba Katonda, si kugamba nti tabiina, abiina. Era waliwo n'ebirooto ebimu byakubikola, tagamba nti alimba mutuufu, naye ng'amazima gali nti ekirooto kizito nnyo ku musingi gw'ewammwe.
ekirooto ekinaagwa ku bulamu bwo kizito nnyo ku musingi gw'ewammwe. Kubanga gw'oyagala Mukama akusumululira ebiwato by'abakabaka, akugatteko abantu ab'amaanyi, akutwale mu bifo eby'amaanyi, naye ng'ate omusingi gw'oliko toyagala bantu, ososola abantu, tobeetaaga. Kati gw'oyagala kukuba embaga ey'amaanyi ebeere na mu Sheraton, ebeere ne kwa Serena, kati ate oyagala ne famire ez'amaanyi abagagga balina obumu bwabwe, balina enkolagana zaabwe, gw'ate toli muntu w'abantu, ogwaguma omusingi tegwetaagira ddala bantu. Waliwo Katonda agenda okutuyamba. Eno topiki gye tutandika egenda kukuleetera omukisa ogw'amaanyi. Buli musingi gwonna omufu, buli kisimbe kyonna Katonda ky'ataasimba, waliwo omuliro gwa Katonda ogugenda okuyita gukyokye gukizikirize, osimbibwe ku musingi omuggya ogwa Kristo ogw'amaanyi. Nkiddamu, omusingi gwa Kristo ogw'amaanyi gutambulira mu butuukirivu, gutambulira mu butukuvu, gutambulira mu kwagala kwa Katonda, gutambulira mu kuwuliziganya Katonda, embala y'obwa Katonda n'esimbawo ne gulyoka guzimbako kye bayita obujulizi obw'amaanyi. Ebintu bino bye bayita ebyobulokozi byakwegendereza nnyo, era abasinga abamu babikooyeddemu, naye ng'ate obulokozi kyekiddukiro ekikyasinze mu byonna. Kasita ozuula n'omanya nti omusingi gwe waffe, zengena n'entambula olumu n'osanga abantu, omuvubuka oba ayogera oba musajja ng'ayogera, ogenda okulya ng'oli agamba oyo teyakuzibwa, oyo teyalerebwa, teri baamulera, oyo teyabuulirirwa. Bakiraba batya? Ku omusingi oguzimbibwako n'ebintu ebirabikako tebirina kitiibwa kye bireeta. Kati njagala nnyo Mukama olwaleero akusseeko ekisa. Tusomeyo ekyawandiikibwa kimu, tujja kwongerezaako kyenkwanjulira ekyo. Topiki gye tutandika eno, topiki gye tutandika ey'okuba kutunuulira ennyo omusingi. Natunuulira omusingi gw'ewaffe, ne ntunuulira omusingi gw'ensimbiddwako, musingi gwa bwavu, musingi gwa butamiivu, musingi gwa kukyayibwa, omusingi nga guli awo nendaba nti nze Buyungo ani ayinza okunsekera, nentunula nti Buyungo nze ani ayinza okumpa nansigamu. Naye bwe ŋŋenze ndaba nga tukutta olutalo, tulwanya olutalo olw'okumenya omusingi ogwo, ŋŋenze ntunula nendaba nti n'omuntu nakkubira ku ssimu n'agamba nti owaaye gy'oli nti ye mpeerezza ettooke n'enkoko olyeko. Sisobodde kutuukako naye ennamba yeeno eri registered oli ku mobile nti ye n'asindika ku mobile money n'asindikako akasente n'okalyako, ng'awulira omutima gukulumirirwa, ogwali omusingi nga teryakulowoozaako, ogwali omusingi nga teryakusiima, ogwali omusingi nga teryakwagala, kati gwafuuse omusingi nga tufuna abatulowoozaako. Twazimbiddwa ku musingi ogufuna ku muntu n'agamba nti nno oli otya, kati n'akulumirirwa nga gwazaalibwa naye, nga ne gwozaalibwa naye tayinza kulowoozaako. Gwe njagala Mukama akusimbeko olwaleero. Nsomeraako mu Zabbuli. Psalms chapter 89 and verses 4. Zabbuli essula 89 olunyolo lwokuna. Ezzadde lyo n'alinywezanga ennaku zonna, n'entebe yo n'agizimbiranga ddala emirembe gyonna. Zabbuli meka? 89 olwokuna ddamu. Ezzadde lyo n'alinywezanga ennaku zonna, n'entebe yo n'agizimbiranga ddala emirembe gyonna. Ezzadde lyo n'alinywerezanga ddala, anaanywezanga ezzadde lyo. Shatakaraba. Mukama anywereze ddala. Njagala omusingi gwasimba agenda kunyweza n'abaana bo n'abazzukulu bonna, tebagenda kumenyebwa. Ffe omusingi gwe baali batuzimbiddeko, kyova olaba kye twabadde tusomesa emizimu egy'ekika, ebintu kwe bibadde bitulondoolera okwo. Teri kuwangaala, teri kukula kugenda mu maaso, naye waliwo kye bayita ekisa kya Katonda ekigenda otuwanirira, omusingi omunywevu ogutaliiko kusagaasagana. Mukama agenda tuwa ekisa eky'amaanyi. Yeebazibwe Yesu. Njagala kukusabira, ampuliriza. Mukama nkwebaza olwaleero, leka ekisa kyo kirabisibwe n'amaanyi go Mukama, mafuta go Mukama leka gasumulule. Teeka omukisa Mukama taata wange, teeka obujulizi obw'amaanyi Mukama ku baana bo. Tutandise musingi, omusingi ogugenda okubeerako obujulizi obw'amaanyi
omusingi ogenda okuzimbibwako bawalabo ne batabani bo, abasajja bo, abaana bo ab'obulenzi n'ab'obuwala abagenda okuzimbibwa ku musingi, abo batabadde diguri zitandika okulabisibwa, abo batabadde bufumbo bugenda kuzimbibwako, abo batabadde bugagga bugenda kujja. Menya buli musingi gwonna gutandika okuyuguuma kaakati ogubadde gulemesa abaana ba Katonda okutuuka mu mukisa gwabwe. Mukama abawa omukisa, Mukama abansanyusize. Sigadde nnyo omusumba Joseph Buyungo muwanguzi, tuwuliziganye enkya. Mukama abanjagalire. Bye bye. Mukama yeebazibwe. Balamusizza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Twebaza Katonda olw'ekiseera n'obudde obulungi bw'atuwa, ate naffe ne tubeera nga tusobola okuyimirira mu mulimu gwe ne tuweereza, ate nammwe ne mutuwuliriza. Yeebazibwa olw'ebirungi by'akoze. Manyi olina obujulizi bungi. Ku batono abampeereza obujulizi, kinnyongera okumpa amaanyi nti Omwoyo wa Mukama atambula era akola